Nankabira yakulira akabondo ke nale mu parliament. Nankabira se kibina kimazeewo. Nawandika mu katabo muno. Nembagamba nti eno kapu eno eya 75 years was left there in the constitution in 1995. And it could only be amended by 2/3 majority in parliament. I said these people, the MPs, omanyibo bana omuntu omusiru ndimo ogenda mu parliament ogenda navo omusiru gwo. Toterera. Gwe kandi bwova mu toilet nga teweesimudde n'olaga mu ddiiro togenda nakyo. Katumala okumulamu katumala tuli Quest TV. Omuntu omusiru ogenda nagwo yonna gy'olaga. Banga ochatu goberya the sharp talk nze Haji let me conclude mbazira Joseph Tamale Mirundi mbadde mbagamba amaliriza nti there was no way the MPs could deal with better with Museveni. Let us amend the constitution, you get 75 years, but also extend for 2 years. It meant that they feared the population. Tiyabasonyiwa. Why do they want to extend for 2 years? And I told them in this book, for you are carrying walaja and marijuana. Museveni is carrying a milk, a jerrycan of milk. Not walaja. For you will be arrested because you are carrying illegalities. Where does the parliament have powers to extend this setup for 2 years? Bali chibachimanyi. N'abagezi. N'engalo bizaabwe. Omanyi omuntu okwagala ennyo kutta obwongo. Kakati bo bakibala. Naffe atugiyisize nga kiyisaawa. As a result, somano paragraph 2 zokka mu katabo buno nkubuulire. Osomene nakawandika oyino neno oyo kotegera bakayise again at the crossroads nabagandi Museveni bwe tubeera mu crossroads atuyisaawo namwana ajja tuyisaawo wane kibina kyenga kitonya musayi nga minister wajjeyo mu alinga Swazinega kwa masasi ngenda kunyonyola the message from God Katonda yakulabikidde mutemumanyi nedda when you analyze you don't understand these things katumala okusoma confusion over amendments. I have already submitted that constitutions are working documents. What is required is to adhere to particular provisions or articles of that same constitution. I always argue that if a room was constructed with no intention to be accessed, there is no need to put a door on such a room. If a constitutional provision or article is not meant to be amended, there is no need for a procedure to amend it. Therefore, the existence of procedures to amend certain provisions and articles of the Constitution presents a leeway for amendments. It should be noted, therefore, that governments or anybody has the right to call and pursue amendments in the Constitution if they deem it fit. For example, if the age limit clause is amended, it only enables those in the stipulated age category to contest for presidency. This does not apply to Yoweri Kaguta Museveni alone. Secondly, amending the age limit does not mean extension of Museveni's presidency. Museveni will compete with other contenders and he will either win or lose the election. What NRM supporters are doing in this is in their interest. If the constitutional amendments can fulfill the requirement, why not amend it? In fact, the opposition is making a big political mistake. Mukwagala okulemesa amendments mutie Museveni mwali mutie Museveni mwinga musibidde ku myaka 7 anti nga bagamba semateeka ateekebwe mwekitiibwa ate nga amendment bagamba buli kimu bakikyusa bukyusa tamali kimu bakikyusa bukyusa nti olujja olutagenda ekisenge ekitagenda kugulwa tekuba amendment bwe zibaawo buli kimu mu semateeka bakikyusa anti why is a working document a constitution is a working document buli kimu bakikyuse wanaleeta ne bagamba tukyuse semateeka tuteekateeka lyakalaba nga tukkiriza tukyuse semateeka tugane tamali emirundi okwogera nga tulikyusa was amended 10 times okusetulinga. But this has been amended thousands of times. Constitution ya mwerimu entrenchment provisions is a referendum. Mwerimu none. Two-thirds majority. Museveni was not a member of CA. How can these MPs who are making noise today say that they have woken up to realize until 1995 this was amendable? Hey, but from 1995 when the constitution was promulgated, that article was there. Omuwandiisi w'ekibiina ky'NRM Justin Kasule Lumumba
asabye President Museveni to stop impunity in the ruling NRM party. Justin Kasule Lumumba ya presiding over emirimu day-to-day activities ez'ekibiina. And bamuleta Tango Doi. She's speaking Doi. Muchala Lumumba aganti President Museveni yabaddeyo Tango Doi yabaddeyo. Ujali ku kitebe kye. Yabaddeyo. Ujali. Ne batamufunya. Ujali abuliza bulungi. Bana Uganda bali patient. Muchala Kasule Lumumba n'agamba nti President stop impunity. Komya abantu impunity kigambo kya luzungu ekitegeeza omuntu okukola ekintu nga talina kigenda mukolebwako bw'alowooza okwemanya eryanyi n'ebintu bigwa mu kweru. That means Museveni is watching impunity going on. Tajagalamu. But he's doing nothing. Kyenkuulya kiri bwe kiti nti one tajja kutuula ku kitebe kubakolera mirimu. Gives him money. Mu kibiina temuli sente. This is his money. Gives him money. His money, where does he get it from? His money azijjawa afuna milioni 3 tamali Museveni ajjawa sente zateeka mu kibiina kye tulaba ng'afuna milioni 3 nga bwe yatugamba. From secondary school I used to go to school in a nice suit. Bwe nali mwana muto nga ndi mu nursery villagers abaana ku kyalo baalwaniranga abantu ali ku ssomero nga ngenda n'obugati 12 to dish out. Sagala kubuza jawali bazadde bo bakuwa. Kakati kankubuulira. Bazadde bo bakuwa. Look what Museveni million where did Museveni get money to run for NASA? Was it money compared to this one? No. Yes. Where did Museveni get money? Where did Museveni get money to run NRM in the bush? Yazifunanga kuva eri Libya. Bagadafi nga bamuwa sente n'abantu abalala. Kati bwabaga yazijjanga bweru ate teyajjanga bweru. Yajjanga talina namufu babanga n'okubba ba Museveni abo bamenya banka embalala bamenya banka ne for us in Christianity omwawula awasa kakati bamwasonda sente ez'ekkanisa mukuleetewo audit abakabizi b'ekkanisa naye njagala kitereeze mu sente if Museveni is running this party from national coffers audit the money sente zenzige zaalaze mu party oba zaaguze bizimbe under his watch ngalaba 400 billion ngalaba bwati 400 billion under his watch onanyampise swaga yaziri onanyampise swaga anyampise swaga yaziri ono anyampise swaga laba radio bwazetise onanyampise swaga kozi kati awugoti okukyogera nti akikozesa swaga sente yazibba onanyampise swaga tamale zagenda mu kibiina ng'omugezi baagera odayivatinze ekirowoozo kyange ku kya Museveni naye tugende walala n'ekyo kitegeerekese. The most serious issue would be discussing eri eki yumwali badde mugamba a message from God. How come that Rukutana who survived the assassination during election has found himself with the people which he accused at that time of attempting to assassinate him? Do you remember? Yawona? Yes, 94. Yes, balonda si. Kati kununo yabadde ayagala kutta muntu. How come that in 1980 there was a fierce political battle between Kutesa and Museveni? And today there is a fierce political battle between the Kaguta family and the Kutesa family, in spite of the mechanism, the internal mechanism they have. Let's go back slowly. 1980, Museveni yesimbawo ne Kutesa. Museveni n'akugwa, Kutesa n'awangula side ye Mbadala something. Kutesa bw'awangula, Museveni n'alema okuyitamu. Mu 2020, that is 30 years down the road. Myaka 30 no ana. Those are 40 years. Yeah, 40 years down the road. Mwami Museveni muganda we Soddo Kaguta yesimbyewo ku kifo kyekimu ne muwala wa Kutesa Shati Musherure Kutesa. The president has the capacity to convince NRM contenders to withdraw and leave others. Why has this super guru or medicine or miracle worked in the family? To me, there's more important issues to discuss. Take me there. What do you see in that? President Kutesa migrated from Nyabusozi. They allege that Kaguta also migrated to Nyabusozi. Same routing. Bava wamu. Yes. Shati Kutesa mwala wa Kutesa. Muganda wa Mukambo. Febyo kwetubeera. The contradictions. Can't Museveni if we want to solve in the political science, they tell us
If you want to solve a problem, create a contradiction. Yes, create a contradiction if you want to solve a problem. This is what takes my time. The political dynamics at play at the moment. How come that before Tango Doi came into the secretariat, Museveni was winning with 90% in Tango Doi's area? Tororo areas. You go to the statistics. And when Tang came, Museveni is losing. These are issues that the political scientists would deal with. I want to understand. Iramba dengenda jirete mukutopikize pata esetese. Mwami Museveni mutowe Sodo Kaguta ali mukaluluke kamu negwa mukamwana ne mukamwana kubanga shati kutesa mulongo babazala bombi kutesa yabazala era nze nindi rugaba nti why was it suspended? Elections are suspended. Violence yabaddeyo. Violence, which means they need money power. First isolate that area and they need money power. Or to have the family, if we see them again after the suspension of the elections, then as a political scientist I will go back to the drawing table board. These are contradictions. I was listening to Mugabe Museveni meeting in Mafia Mubaba Njejiwa Museveni. It was chaired by Museveni's close relative, who was always being referred to as the Sir in the meeting. Hey, Njeji playing. Tamale. Muto wa Museveni agamba yakalulu obaba kategese bate babata agenda kujanga independent lwachiri. And that speaks volumes about his intention and motive. Kyenkugamba. These are dynamics, political dynamics. Tuchitwali nti families zino tezikwatagana yakutesa ne yakaguta. Ngoze nkubulira nti ebyo bye tuba tuteesaako nti lukutana ate ba mafia, the president Rajachiman, the mafias organized an emergency meeting where they discussed the situation of Rukutana, and they resolved, they invoked one of their rules: no member of the mafia fellowship will be left under the hands of government institutions. And they decided to deploy Akulo. Kakati Akulo bwaba ye yagenzeeyo n'abajulizi baga n'ekyakubya omusajja is a blunt object. Kati what will Museveni's intervention do? Is Museveni going to become a judge? Now, Tamale, I'm looking at omusajja oyo ali ku mutwego Museveni as, for lack of a better word, as someone that is helpless. No. Tachalina buyamba. He's losing. It happened. Anti abakubye. He's losing. Abakubye. Nagamba ba mafia abo. Umanyize I speak in Gun. I'm a mass communicator. To just similes. Nabaga nti mubage intensive. Ne mulabe straight dog ngetandise obabogolera. Eba teyagala nyama. Muduke. Mutasobulamu. A straight dog, when you see a straight dog barking, who is this straight dog which is barking at them? This is a decision you have to make. As a student of history and of course mass communication, I'm looking at the Museveni empire collapsing from within. Yeah. Museveni cyabadde muyamba because if Kutesa is one of his right hand men, why did they mubiri mumbera yonna he's one of his strong men. Look at this. Sembabule is going to expose this family, Yakutesa and Museveni, and it exposes the vulnerability ya Mwami Museveni. Once he fails to handle this, because you cannot tell me nti babaddewa ne mutowe n'agenda ne Yesu Museveni was aware. Ate Musumba yakubiddwa omusajja atunda watermelon Nakasero. Isaac nali yamwongera nali yamukuba. Isaac Musumba. Musumba's father directed Musumba to inform me that the old man needed me. Musumba refused it. Isaac Musumba. Kitawe yamugamba nti genda ompite omusajja oyo. Kitata amali mirundi. Musumba n'agaana. Musajja mukulu n'antumira message ti natumye omulenzi oyo oyogere naye. Kuba nagende wa Musumba ne mugamba ti gwe Musumba president akulagidde ekintu eki compensate abaawo obuwunga mu Southern Sudan. Yagattamu n'abalala. Recently Musumba najja mu parliament
mbwasabira ekereziya compensation kuba yateekawo akakampuni ke ayiwe catholic kabakukube nabagamba mu 217 magazini eno giraba nagiwandika mu 217 nembagamba nti bano bagenda kwekuba bemalewo balowooza nti sekandi agenda era nembaga nti mbabali tebamukuba ntalina academic papers naziteekamu academic papers nabagamba ki ndibo balwanira bwa VP okuva Masaka sekandi mulabako mwami Mayiga Katikkiro Kristo Muyingo ne mwami Sempije ate buli lwolabanga mafia eyina ekintu kimu the mafia humiliates you nti okukwata Lutamaguzi they humiliate you kakati Lutamaguzi ate ye ekyamukwasizza babadde balowooza bawa Namayanja yabadde atose ku 50-50 ne Lutamaguzi Namayanja yaliko ku secretariat ne bamutega emmotoka abye biliyoni 3 agatwala akabasanga temuli Namayanja president namuganga gende bweru bakujjanja amagulu yakwata muggo nadda ku secretariat n'atuula bamugoba ku nyama ekifo kyo takireka Namayanja yakwata emiggo from Nakasero hospital nga president amugaye gende eweru ofune proper treatment enkeera yakeerawo tava ku kifo bali bano balowooza kulimonga balubu lwaki mwe muzirya why is it that mwe babazaala ne parasente ya sente? Why do you believe that like the ancient Karamojongo the law cows belong to them? Why do these people believe nti sente zaabwe nebajonga ensi? Lwaki mulowooza sente zammwe mwekka? Njatube ku nsonga eno olaba Steve Batto yakuteesa muwala we Museveni mutowe eggwerawa. Yes, anti nkugambye once a matter leaves the domestic mechanism negenda ku foreign mechanism kitegeeza it has gone beyond logic. Buli management buli lwolabanga gavumenti nekukwata mirundi nekuteeka mu kkomera you have lost political clout kitegeeza internal mechanism ziganye. Era omuserikale weruzira akugamba LC yakulemwa kooti nekulemwa society yo nebakutwala mu kooti tokola violence wano hakana omuntu yenna ali yabaddeko eruzira bwomutegeerera abuuza wadde ninga afukamidde ne baba munene atya you humble yourself. Omuserikale agasizze nakuleese era nabaga teri muzimu gukuba hangamaani si ye judge atuga abantu hangamaani omuzimu tegukuba hangamaani. What is his role? To hang is ye madala achikoze mateeka bano kasabalemwa those are internal Kutesa ne Museveni. Tamale, this seems to be a furtherance of an entrenchment program of a family rule in Uganda. No, I'm looking at Muganda wa Museveni, Sodo Kaguta okujja family rule. Muwala wa Kutesa, Shati Kutesa okujja family rule. No, it can be explained by one factor. Bali mu group zanjawulo which want to control power. Why are you there? They are in different camps. Hizo kuba mu camps zanjawulo. Zenina freedom mu mutima gwange. Nti oyali wa Bobi Wine bali bamutwala Museveni bamutwala wa Sale Museveni bamuwe 50 million namuganja kukubisa mutabani family ya feteri horses, we are not cows, nobody can trade in us. Iwange tulidda wagende wa Bobi Wine jakuberera yodala tomukiriza kuva mukazi wange yagenda mu dipi ajakuberera yodala bo chama yumba kange nti mbambeka nzemba twalayo tomukiriza kudda tu bwobanga ogula ate mutani wange ina political value ne bajja ina political value no genda ogula mani yeso okuba omukubi w'endulu mu kisaawe ekya omukubi w'endulu nti ono musajja ali ku mabuleti Allahu Akbar nti omugula ogula kalifa aleta kaswida nafubetali kati bajja okugenda talina kya akola eki omukubi w'endulu have you seen him waliwo ttiimu ereeta omusambi omulungi n'atasamba nkeera wamulabye wakulale. This is a scheme to get money to blindfold the president. Something is being done on Bobi Wine. Bobi Wine wabu bajja wagenda mwena alemu n'agata kulya sente ono gundi ogw'ekikofiira bamuteeka mu motoka ye ne bamutwala ku payini Abutex n'asayininga endagaano bamuwa emitwalo 6 ye balance motoka ya milioni 15 nemulaba atudde ku kabangali nga obuswera bugoba bodaboda nendowooza ekisozi ya bodaboda yayiseemu empuuta kuzinga obuswera buli kuye ne bampita mirundi alina ku ssente motoka tikitunda milioni 10
abo ne bwoba waki tebasobola ku maintaininga vehicles emotoka zibabawa nene nnyo to show full figure yali wano n'agamba gwe mafia gwakulembedde ba mafia okola ki gwakulembedde ba mafia mwenaremu full figure okola ki full figure yaga nti goli mafia kasita teyayogera nti mpagira oli gye yava. That's very good. The dangerous woman will tell you nti oyo balo eri gye nano by'omusajja amwagala n'omwana wuuno. None of those people, the political opportunists, era kyobalaba nti these are light politicians. Singa gwe otwala ebyama bya Bobi Wine nga eriyo political party bakutta. They kill you. Because oyina kyogamba. Nabaga nti Bobi Wine alinga omukazi ow'akabina akanene. Ne bw'omubbako neko oba peti oba ekikoyi kasigalawo. Asigala ne binali. Ne binali. Bano batwala ki? Has Bobi Wine weekend? Let me look at... Babadde bakolayo lwolo ki? The person who is giving them money. Kakati ngoyo gundi. Basajja gundi. Bamafia bwe bamusiba. Muwanga. Bamafia bwe bamufrustrating. Vaye eri today. Tetwaliwo mu meeting nga Kalisa atugamba. Nti from now, Muwanga is no longer going to be our host. Awandise ebbaluwa nti alizaini muyanja lutaya bwe yagenda mu bali bamuwa omulimu gwaliyo sibe baali bamusiba bamuteeke mu mbeera eyo nabaganze tebabyinsobolamu. I come from a rich family. When these people cross tebalina kyebagattako. Let me tell you, crossings are part of our politics. In 1980 we had the Democratic Party had 11 MPs from Busoga. The 10 left went back to UPC. Has Museveni's government oguze Kalifa when Nateta inazika swida kube tali oba oguze Allahu Akbar oguze waliwo muwoganyi wano ku mulembe gw'obote waliwo Mama Kerere everywhere UPC UPC was she hunted down? What was his role? In UPC. Babasajja mivule bafulu figure bakubi bandulu. Basajja mivule bakubi bandulu afunye anga ndibamukozesa ndibamusula. When the president gives him money, if these people were real defectors, the president would get information. Then the people are running Bobi Wine's party, people from Museveni's side. I want to understand Tamale. Bano bogambye abakubi b'enduulu. Boyogeddeko bafulu figa akina Bajjo akina Abitexiba basajja mivule n'abalala. Bakubi banduulu. Mwami Museveni anafuye nnyo takyasobola kuvuba bya nnyanja. Kuvuba bya nnyanja bisava. Anoonya mukene bana bakubi b'enduulu. When he fails to convince people, negotiating ne Balamu. Balamu ala disiani. Who is Balamu? Balamu yakozesa oli endagaano nti yeegase ku kibiina. Who is Balamu? If I cross now to any political party, I must be received by the head of the party. Nogamba ogenze mu UPC akena yakufuna. Bogenda munno Bobi Wine yakwaniriza. Ono Bajjo yamaniriza. Defending a government is not abusing people. Defending a government means defending government policies. Because kakati ekizibu kyetulina scientific elections baani abasobola to articulate dombo bwa jjajja ne sente. This is when you phone opondo bamulimining past talabibwa. Bano bepanka ku mwenda bagenze bwene bamufukamirira abawandikire articles abandikire documents. These are the type of the brain nti mirundi bwabe wantu omuwulira nti all these books are mine ate babugula nkano ka Lunyankole wali okalabyeko. President recently yangamba nti obutobu bwonna obwava nakyo labukomyewo okugarukamu ebishuba bya Amama Mbabazi na Dr. Kiza Besigye akishimbwenwa akatandika okushoma Halimatale Primary School ya za Kampala High School ya Hereza kansome ku Lunyankole wa okugarukamu ebishuba bya Amama Mbabazi nino obwaluwo akawandise akadda wajirangu wala kusoma ku Lunyankole wa wandise kwa Amama Mbabazi. Amama Mbabazi akakimanya karengu akaba atari kumanywa kandi akaba atakusaba kuza omumpaka za Karuru ngo yazihangura akaba nagira ngo abahagizi be abaheru nibayija kugema Dr. Kiza Besigye kuruga omukahamyo twamali nawe ina waka Olunyankole oranze okwandika Olunyankole n'oluluwondu ino languages. President yagende ne bamugamba nti omusajja yatuwandikidde akatabo mu lulimi lwaffe campaign ya wano wajimaze. He donated the printing press to me. A donation.
Ovudde mu kwandika Oluganda n'Oluzungu. Byonna. Where do I put my time? What type of drunkard is this? Mutamivu nnyo. N'obalabye emitwe gyabwe tebalina amagezi, exaggerated intelligence. I worked with those people. I respect very few. Kimazemu amaanyi Tamale kyoyogedde nti Mwami Museveni takyasobola kufuna abantu bazitoba ba muzinga afuna bakubi bandu kano nakawandiika ddi ngenda kukubuulira nti takyayina bantu busobozi bukonvinsinga abantu bali mu mpeke afuna bakubi bandu ku mukono gwa Kaswido Obwamataali bakalifa baganya omwegattako ali ku baana abanyiwadde omuliro. Abakubi b'enduulu is a strategy to divert Museveni to hide the real masters of Bobi Wine. Museveni womutegeerera nti ekibiina bakyamwagala naki, they continued firing the matter to him. Museveni wotegeerera the fight is within the party. People prefer to remain on the veranda of the Jannah okusinga okugenda muki Jahannam. This what tells you the fight is inside. When you say woman fighting you inside the house, he wants the family. Yes, asiba bibi omukazi ananobanga tajja kudda talwana naawe omukuba oluyolo nga bulijjo omukubya miggo kolo tadda you end up discussing about symptoms ng'ekirala. The mafia, this is expected everywhere. This kazo, once the kazo fears for itself, it can assassinate. In Kenya, during Kenyatta's time, prominent Kenyans were eliminated. Tom Mboya, Gamo Pinto, J.J. Kariuki. They even had a Kikuyu group, the mafias. Abadi Baganti, we must amend the constitution. The vice president should not become president automatically. Charles Njonjo n'akolaki n'agaana ng'amanyi Moi bw'atayitawo kiba kiyayitawo. So this happens everywhere. The moment you fall sick, ng'oli seriously sick, nganze bwe nali, all your wives come and come. Why? Bw'oli mukazi kimwana kikwotaleeta nga bali mulwadde. Bonna babeerawo. So it is clear once the president becomes old, the succession battle, era nabaga nti ya Museveni will be blood. Nakawandiika ddi nabaga nti Museveni is the succession will be blood. Why? Wakawandiika lwakusatu January nga 2020 makage zana. Yes, kuba nabagamba nti in politics, if two rivaling groups are quarreling over each calls the right, the war cannot end. I'm looking at Kutesa and Kaguta. That's what I'm looking at. People Tamale, Gwengamanyi eby'omunda. Simanyi tenkugamba. Anti I discuss as it is. Gwenga analyst. Don't they? People is the NRM leadership taking advantage of one, the oversight of Museveni in power, two, obuwanga nti akaddiye okukola emivuyo mu kibiina nga bamanyi muzeeyi tabiraba mafia ganga ngezi nnyo nti oyo Tango Doi bamujja Makerere, investigate Tango Doi from Makerere. Nuwangu namugambanga, Nuwangu sent people to me. Nemuga nti gwoyo omuvuka gwokolaganye naye abo batayebwa baani n'otunda ettaka. By the time you will be in prison, they will be running, they will have left you. Let me understand, Tamale. Museveni is a student of Julius. Julius Nyerere yayina chama cha mapinduzi. Ennaku zino mbera ku mitimbagano ndaba John Pombe Magufuli atambula eggwanga anoonya akalulu. Student wa Mzee Julius Nyerere ye Museveni. Yes. Nyerere yakola ekibiina chama cha mapinduzi nga kikkiriza succession n'avaawo n'alaba abalala nga taking over na kati Tanzania bakulembeddwa ekibiina kimu. Ebirala tebitambula bulungi bikyaddema. Mwami Museveni yete yasobola kuyiga yamusomesa nti owaayo obuyinza mu kibiina n'ekitebe kibanga kyekisigaddewo. Ye yayigayo kimu kyokka. There were 3 serious contenders in Tanzania. Ali Salim Gundi, Salim yali Secretary General of African Union OAU. Ngalo Prime Minister Sokoine, Edward Sokoine. Nyerere realized nti abantu abo bali ba socialist. Nyerere wanted to change to capitalism, but as a serious man he couldn't say timbadde nfugire eggwanga
mu buzibe. Let him give way. Do you know what happened to Edward Sokoine? No. The Jobabu Sokoine University. He died in an accident. Salim Mohammed Salim Umurirago. Yeje Ali Hassan Mwinyi. Okubeli kubizinga by'Zanzibar. Yes. Nyerere did it when he was retiring. Abantu bajja Dar es Salaam ne bamugamba nti sitenaga no. Kati Museveni said that no, let me not stake he's doing it. He's doing it. Bonna babadde bepanka ku bukulembeze fe batugamba dda. Kita abaganda balina proverb kitagenda azaala bagenzi. Eri a person who lives longer. Buries his own children. Gokyamanya amanya Musega amanyi gari ayino gamanyi. No amanya Mushega. Besi amanyi gari ayino gamanyi. Bali bamanyi ngese batya. Ababadde batinye funzo bamanyi. Balagawa. Bakutuse. Yes. Museveni abakutuse. Ugenderevu yakibere mbwongo. He will hand over power to a generation he wants. Is it about his working? Anybody who believes that he will grab power from Museveni is wasting time. Is it about his whims and wishes? Anti kakati mmwe ba mafia ababye sente za gundi ez'amasomero 400 billion radio n'omusajja nyampiswe swaga n'azitwala sente ne mudda mu kulimba abantu mbwe eriyo plan ya government ng'ate muguze aba teachers ne baani boogere nti ffe tutali mu position abo baagala Museveni. Tamale abalekere power. Is this statement right? Ngulira kituufu abanedda. When Museveni goes, NRM will die. Is it right? Anti ajja kubeera ate nedda. No. When Museveni goes, tell you, NRM will die. Museveni Katonda amuyambi n'alaba ba Gaddafi n'alaba ba Mugabe n'alaba baani. For me, I worked with Museveni for 14 years. I know. Babuza president, Mr. Museveni. The American senior officials, administration. You have not stashed any money in the Swiss banks. What is your future? Detailing a program. Museveni abagamba, my future detailing program is to have a peaceful Uganda. He will have time to hand over. Nese kubabbi bano. Babbi nsejja kubatta. Let Museveni do. Let President Museveni do anything. This some remove guards from ministers. Olabenga abamu cannot venture outside their toilets. They cannot venture outside their toilets. Let the president remove guards from these arrogant fellows. Tamale. Olabe bwadduka olaba abadduka emisinde mu kibuga muno bendongo bagikubirawa abavubuka bano ab'amaanyi ennyo omuli kana katukubamu vision nekakuba mukede nekakuba abantu bonna nekabamalawo nekabayita abalalo nekatukufuula emirambo nekakolerako amabugo gaako. You tell me, do you see them in governor? Baba chakalirawa baba yolawo nga kamunye kakati abo abatasobola na kuventuring out of their toilets. When Museveni removes the guards from them, they just flamboyant. They just arrogant for nothing. Omuntu basobola okumufugutula ewaffe mu kyalo era akayekyotera baleeta omuvubuka emisinde yasiba oluguudo lwamu bamuleeta emisinde helicopter yeyamugjayo. Kati if you are unpopular at home, how can you say that you can rally people to overthrow the government? Tamale, to take a power? Tamale, how? Tamale, onsomesa obutabo butaata ninzikiriza n'omusoma ku Kristo y'ebigambo nange nzikiriza n'okukibuzo kyange kino kuba sikutegedde ngambye nti Museveni bw'anaagenda NRM egenda kufa. Tejja kufa. Lwaki? He can become the national chairman. Era abasigaddewo. I'm looking at him. Have you studied Wasama political science? Do you know a leader who is about to retire? Is Museveni, when you see characteristics of a leader who is about to retire, kati ate mumuwadde any chances to remain. Why? Ategedde nti ababba bano baagala kusuula ye. Ate tayinza kubaleka whenever they come from. Abatasobola oli yagenda nga mulaleze n'amakutu yagase addeyo kati alabe bamukubirayo emiggo. Some cannot even venture without escorts. Ayimufirire in the city. Abantu bakuba endulu wonna wendaga. Tosobola nakukubalaale wammwe owamba gavumenti ng'ogijjawa. On behalf of the viewers, I want to learn from you this, what goes on in the mind of Mwami Museveni. I don't know. Omusajja alwanye entalo. I cannot speculate. Omusajja alwanye entalo zonna zonna n'akuba koni oba yamumala ensonga ndala n'agenda e Congo giant wa East Africa azimbye amajje nga bagazimbye. I want to learn
okuva kugwe yamukolerako emyaka gyonna myaka 12 14 oli close naye abajozi ne balowooza nti ndimbwa basunda ku 14 ngoli ne mwami Museveni njagala kutegeera kigenda mu maaso mulidoga bakola ku famu ng'abantu bebe nyini abamanyi banyaguludde eggwanga ng'obeera olunaku oboogera abamafia anti kati struggle weetuuse let me tell you I've told you that where the mafia reaches a kazu level ebe ewedde. Why? You fear the population. You want to use the politics of proxies tuwambe parliament tuwambe seke balibe mubadde mukozesa bagenze bulungi nti omukazi leke nasali gwe mwagoba ne mutayina mwana nga administering $10 million ne muzibba miyingo mumulowooza nti ono miyingo yetamanyi ono yatwala sente nti miyingo becomes here to defend you miyingo yaliddeko sente mmeka. When you marry buli kaseera lwogoba abakozi they become your ambassadors gye bagenze obujozi bwabwe butuuse bwebukoma. Nze nkubuulidde nti abasajja abo babadde mu meeting yaabwe ne bateekako bu bites shocking bites. There is a woman who is spitting fire against the Museveni amanyi bigenda maaso mu ggwanga no abimanyi he uses message ate yabakubye nkugambye nti bamafia mu meeting yabwe gye ngenda okuplayinga bagambye omusajja change ye yakoze bye 50%. Yesterday bazemu ne batuula to review this morning babadde ku education ngamba laba. Isn't he incapacitated? Those around him. Are they the power? Akubolira nti kati oyo yinzo muga omuganti avaayo yekukumibwa oyo atabangula eggwanga yekukumye atabangula eggwanga yekukumye bekukumye batya nti batya public kati olaba batya public nedda batya public era bagamba nti mirundi bwa playing obuntu obwo abantu bajja kututta because they now voices. Yes, I did it deliberately because the population, I want the population to know ani alese ekizibu mu ggwanga bekukumye bati baleeta sente naliye kubattako ekinnuma saakuba ku baana abo kuttako omu Tamale nimwaso omutwe wawandika obutabo imagination wawandika akatabo nga you are imagining as a love letter to the teacher. Can you imagine yourself mwami Museveni ngazeeko ebbali and he presides over function yokuwayo obuyinza eri abalala n'alaba ebintu bwe bitambula pretend n'alaba ebintu bwe bitambula let me tell you kana akatabo kakubudde ne kakugamba yes nkugamba we don't have tuchita tutya gon traffic ki one way traffic. Yes. Why instead of sweet talking Museveni to retire, why don't you create a credible opposition leader to defeat him? Can't it dawn on him? He waits to be pushed. Nkugamba muno nti revolutionary political parties a leader become a property of NRM. Abenali mbwe bamuga nti jangu gwo tukwatire eggolo kati mmwe mutya shift now the discussion. Don't become agents of the mafias. Neka kati Bobi Wine abantu 10 simenya abava mu DP bonna bagenda nga Lupia banda yabatutte yabagula ne musubi nengo nti Bobi Wine is under the total control of the mafias. Kakati eyo sibu orosiru buto eyo nkongolo improve your opposition. Incumbents yes incumbents was dissent about takanya naye olaba byabakola nabaga nti incumbents lose power. Museveni is not a killer. Museveni just gives you a political role and you kill yourself, you hang yourself. Incumbents lose power. Read it, 2 paragraphs. Mwabatidde Museveni. Why do you waste time on Museveni? Mirundi tumugana okwogera ku TV mujijjo konko yingiza kabuli mu nnaku 3 mulenzi gwe kubanga you create another mirundi nese kunjoga benyondo nenkwaso tamalenga sinasoma katabo kano njagala kulaba akubutabo njabusomera mu kasera nengamba yeta kisobola kumujjiranga yeye nagamba why do you beg Museveni? That's where you make a mistakes. We are not begging him. Mwamenyera witchcraft wammwe jajja mundogera omusiranye akatala akaveemu. No, improve on market skills under the prevailing condition. Kakati twajja kesi yagundi abakozi ba banka bakkiriza confess before court batwagera tubbe sente ze ne amawulire god not gali awo yalagira n'abaga nti mwe covid yatukuba ffenna nti mwenna abali mugundi mwaka edizange
biri tubyerabire tukole bipya. Is that a poor man? You cannot talk about strengthening opposition when Museveni does not allow his opponents to speak to the people. There is no way. way. He does not allow a level playground. He does not allow that. Wait. And that's the man you are talking about. Let me read it for you. Professor Oloka says that it is impossible to defeat an incumbent in an election. He says the historical record has demonstrated that the longer a president stays in office, the harder it is to remove him or her in the democratic fashion. He explains. This goes to augment my argument that political power is about to influence and advantage. It is up to the opposition to take advantage of the weaknesses in the government. In the case of Uganda, the opposition has failed to study the weaknesses of the presidency and the thinking of the population. They have failed to offer the people a better alternative than what they have. However, there are two ways an incumbent can lose power to the opposition in a democratic fashion. The government can fail to win an election in circumstances where it introduces unpopular policies without regard to people's feelings. If all opposition parties pulled their efforts to reasonably criticize unpopular government policies and didn't simply attack Museveni, the person, people would certainly offer them a chance to demonstrate their ideas through an election. However, if the reverse is the case, the opposition could as well rest assured of never winning any popular adult suffrage election. This is more pronounced where different opposition parties opt to campaign differently. It splits up their votes. A case in point is in Kenya. The opposition failed to win power twice because they split their votes. President Moi returned to power with a few more votes than those of the immediate run-up. If the opposition had pulled it together, maybe Moi could have retired much earlier than he did. So when Kenyan parties realized their oversights and began to talk issues other than attacking the personality of Moi, they found themselves propagating similar ideas that compared Moi to retire. Tell me an opposition leader who has talked about buses in Kampala. It's me. I lost a friend of mine who contributed a lot to me. I recognize. Namugamba sijja kukkiriza buses zo. Why? Abantu tebalina mirimo. And you are not tribal. Omusajja yali atusinza Kamunye mu park at that time. Pioneer buses wezajja bali bamuyita Mugisha. Yali close related to Kayibula. So it is not a punish only Baganda. Nabalala. Tewali muntu agenda mu mass organizations no sanga nti mu Kampala mwayina mu butodanga yammwe ogwino nakasero ki advisor wa president on market nakasero wammwe ani buli kintu kyonna ekiri mu kibuga kyammwe ne mukibba besi yatuwangula mu 2011 n'obulwe 1403 ne baleeta musesi n'ababbira nono omuvuka n'ajooga ensi president wa minister wa Kampala ng'abeera mu kubba ssente. What was the result? Museveni lost to Besigye by emitwalo 17. By the time Musisi came to Kampala, ababaka bakansala bonna baali ba NRM. Lukwago yajjanga independent. You lost the party. You lost Kampala. Not we are not defeated. Kumba. Kakati ebyo sente za COVID ani azogerako. Does Bob Wine talk about COVID money? He's under the armpit of the mafias. He does that similarly. Ayogera ku government processes. Akuba Museveni yekka. Mirundi mingi. Akuba Museveni ku social media era yachogeddeko. Ekyo kyagaana. Jojo ku Sunday. Kenya baleeta slogan. Ne bagamba kila kintu kinawezekana kwa Kenya bila Moi. Nti bamba mwagale gwanga literere tukita panacea, a solution. Once you attack Museveni, people realize Museveni is not centers of authority. Museveni centers bawadde za COVID. Museveni abawadde sente z'emmere 50 billion, 59 billion. Olwava mu state house ne basiba bannaabwe baguwaatudde. Esente ne bazibba.